kumpi obuwumbi 2 ne milioni 2 nga zigenda mu construction. Olunaku lwa leero tutongozza commissioning y'ebizimbe 12 mu financial year wedde, era mu biraba bulungi, bitamagana bulungi, bizimbiddwa bulungi, ba contractors balungi, abaana bafasobola okuba nti bakola ki, basomera walungi. Kirina kyongerako kubanga kyongera abaana okulaba nti bajja buli lunaku, attendance yeyongerako, n'abasomesa nabo basanyuka nnyo okusomesa mu environment nga nnungi. Kiwa amaanyi abazadde okuleeta abaana mu ssomero n'okupinga public trust mu masomero gaffe kati nti buli mwaka tutongoza kugamba tuzimba ebizimbe ebisukka mu 15 nga bwe muli n'ennyumba z'abasomesa. District nene naye mu constituency eno kumpi mulimu amasomero 83 naye buli mwaka twongerako ebizimbe 13 naye ng'ensimbi zo ziba mu gavumenti. Ngo tudde mu Uganda mwonna tuyinza okwesanga kayunga ekyafunye omukisa okuba ne sofa ng'ogyeko disitulikiti ennene nga Wakiso ne disitulikiti endala nti tulina ba inspectors kati 8 ba inspectors baffe 8 twakamala okurecruitinga ba inspectors era buli tulina amagombolola 8 kumpi buli inspector twamuwadde egombolola. Ekyo kijja kwongerako okulaba nti inspection yeyongeramu amaanyi, abasomesa beebulankanya ku mirimu nga bakola ki, baba basobola okulondoolwa n'okubawa support amasomero ago buli kanyomero konna kubanga buli police tugamba buli ssomero lya gavumenti liteeka okutuukibwamu inspector emirundi 2 ogumu oba 2 buli taamu kakati ne private. Jukira luli twabeeranga abasomesa ba inspector 2 3 mu department naye kati tuli 8 tweyongereko ne human resource kugamba we are full-fledged department red on the ground era tusuubira nti ebintu bijja kutambula. Tunula ku performance y'omwaka oguwedde for the first time kayunga tefunako first grade suka mu 9 naye twafuna first grade 9 mu 37 okuva kumpi lukaaga in the last 2 years. Tukolaba nga kyanjawulo tugabye desks, sitting facilities, tuzimbye ebizimbe, tudeployinze abasomesa almost tulinga abali ku 83-87%, which is not very bad. Ekyo ratio nti buli somero likuwa alina abasomesa 7 abasomesa ekitone nnyo 8 si 7 almost every school has era ogolaba agagize agagende gabulamu yego abasomesa abo bolyawo retirinze oba olyawo kufa baddewo ne tuwamu naye nga sofa tetuli bubi nnyo. Ebisoomooza twakyogeddeko dda tukyakubiriza abazadde okulaba nti abaana bajja kubanga season obulusi season abantu bagala nnyo abaana bano okubayambako ne balwawo okuba nti okubasindika amasomero naddala katulaba tugenda mu biseera bya bibuuzo olusoma okukola ki okuggwako ate abamu baagala nnyo olusoma olusembayo awo bafiirayo ennyo okulaba nti abaana bakola ki bajja kusoma kubanga bamanyi nti bagenda kugenda mu kibiina ekirala kati zo zino tebazira kuzifaako taamu esooka n'eyokubiri. Tubakubiriza nti buli taamu abaana babeere ku masomero bajje bayige kugamba kisobole okuba nti kikola amakulu agenda ayongerako taamu esooka taamu eyokubiri then eyokusatu kubanga kamu gwe muganda ayigayo olwaleero naluli agenda taamu egenda okwetoolwa bweti ng'afunidde ddala ng'asobola okumakinga 60%. Tufa tulina amasomero gali 13 so amasomero 13 kugo amasomero 11 lina classroom 3 amasomero abiri galina classroom 2 so bakitegeeza tukisodo ketalinga abaana w'okusomera buli classroom etuuza abaana abawera 6 kusinza ku standard ya ministry so bakitegeeza nti tukikola mu financial ya 3 kayunge n'abenewe ekyenjawulo ky'amaanyi nnyo nga ekizibu ky'okutuula abaana w'okusomera si kizibu nnyo. Kirabye mu ntende
ebitundu ebirala kiri kitya? Ye tulina Muntenjeru South, tulina Wabirongo Primary School, tugenda geno commissioninga, tulina Bukeeka CU, minisoni yatuwayo ebizimbe classroom 4, tulina Entimba Galilaya. Ensonga y'abasomesa nga procedure weri mu public service, reward and sanction weri paka mu kakiiko kakaawo. So tuli betefutefu nti buli musomesa limasa mukolako report to implementinga nga tugoberera procedure ziri mu public service. Ebyogoba tewagoba bugobi, tunogoba procedure ziri mu public service, nga twagala okweyama ebiba na kayunga tugezaako ensonga lwaki mulaba n'improvement ekoze eki eyongedde. Emyaka egiyise ng'ebyenjigiriza naddala ebyebusaana nga mu sizoni kati eno ey'enkuba ebibiina ebyali bisomera mu miti nga balina okubisengula oba obutasomera ddala, naye olw'ebizimbe bino ebifuniddwa ku masomero ag'enjawulo ebibiina byonna abaana bonna bajja kuba basomera mu kibiina munda nga sizoni yonna keba ya nkuba oba ya musana abaana baffe nga basigala basoma bulungi nga tebatateganyiziddwa. Tulina okusoomoozebwa nti abazadde tebafuddeyo kutwala abaana ku masomero, abamu babasindika mu masamba, abamu ogenda okukola oba housemaid n'ebintu ebirala bwe bityo. Twongera okubiriza abazadde kubanga guno omusingi gwe bafiiriza abaana be bantu betusuubira okuba ab'omugaso mu myaka egiddako. Mugamba kirike muteekako eryo ya gavumenti eryo ya private abaana mwenna mubabaki bannayuganda n'abaana baffe abasomera mu masomero ago bannayuganda. Essomero lino lyammwe mwe gavumenti era bwe muyitibwa okujja okulaba kyekigenda mu maaso mu ssomero lyammwe lino lyammwe. Edmasi agenda n'afuba ssebo chairman honorable okuyita abazadde mujje tulabe bwe twongera amaanyi mu nsoma y'abaana baffe era obulujjo olaba bakyala abaami ne tugira ki tekizira omwami n'omukyala okujja nga mujjidde ku mwana omu wadde mulina abalala 30 tetufuddeeyo naye mwe mujje ku lw'omwana oyo ali mu ssomero yawa ye Lusaka mulabe butya abaana bwe balina kukola. Ekirala temufaayo abaana bwe mubasindika temufaayo kulaba ki kubagoberera bayimiriddewo batya ku ssaawa eya break ssaawa ya langi ebitundu 7 ku buli 100 temufaayo. Kati n'osuubira abaana abo bagenda kusomera ku ki okuva ku makya okutuuka olw'eggulu. Bweyagala bye yasomye ku makya ku njala eyo atambula ddeeka ng'abyerabidde n'enkya bw'atyo omwaka anagenda okukola pyero ng'akyalina kimutwe. Abaana bateekwa okulya ku ssomero enteekateeka ya muzadde. Omwana ateekwa okuba n'ekitabo ku ssomero enteekateeka ya muzadde ne peeni. Abasomesa batuuka ssebo minisita nogambye akatufune endebe y'akasooli buli muzadde nayo neerema endebe y'akasooli. Bulwaki wabeera mu kyalo genda obeere mu kibuga tosobola kulima.